Muganda wa. Ndi baba. Manyi naye embeera egaanyi. Kyate. N'okuyiwa ekyokulya ky'olwaleero. Mubadde lutalo. Lwakuba mwe mutulaba. Nzolowooza nti oba ssente nzinoga bunozi, toyagala fumba. Baba yagala kulya. Bweza Nabbanja saazifuna kyokka namala okwewandiisa. Kati tugenda kukola tutya baba? Tugenda kukola tutya gwe tomanyi kyakukola. Ye leero ofumbye ki? Baba wali akawunga. Nenjala eno. Kati baba akawunga ani goyinza odisa akawunga nene. Ate n'olowooza kaliko enva. Tekaliiko nva. Nina kuwadde ennusu 7 ng'osobola otetenkanyako beeramu amakulu naawe. Ntengeze omukene wa 5 kakati buto abeera batandikira kuwa nusu 2. Negwe tolina mwana wa mmange ndaba olina munene okunsinga mama tuyinza nusu 7 osobola naawe otetenkanya. Baba wangi kati yo omukyala wo oli ani oyo? Ife Bani mwe bani? Isofa abagenyi. Bagenyi choba? Senga wa mwala wamwe. Sengani? Senga gale. Niyingira munange waggulu senga gale. Abetu. Tusanso obalaba. Gale tusanso okubasanga. Senga naawe. Bayimanyi ezze wekka. Neka. Ziza kumaliza nsonga za muwala wange ono. Mutuulireko awo mu ntebe awo. Tebageza ne bazituulamu entebe zaffe batuule wansi. Mama mugezigezi. Mutuule kale tekirina tetulina kyakukola. Senga tusanise obalaba. Entebe zaffe tezituulamu buli omu. Baba mpola mpola. Ono nga alina olugezigezi simiya mukazi wo. Oyo mwannyinaze munnange. Ate ono nzize ku nsonga za muwala wange ono. Muwala wabadde ki? Teyakubulya kyamujja wano. Teyakimbulira nange nabiddeawo nga mpita jangu munnange. Ojja ondegenegayirireko ew'omwami wange. Nze omuwala namukoowa wuuyo. Mukoowa? Munnange senga ebizibu nina bingi nsiiba njala ne mwannyinaze ono gw'olaba. Situyina kyakulya ne muwala we yali andeeseeko akanyamberege. Tetulina kyakulya waneeno muwala we atandise embeera embi kati mbeerawo na mwannyinaze wange simanyi ki akimye ekyewange ayagala ki. Naye muwala wange namubuulirira nga manyi buli kimu yakituukirizeewo naye yaŋŋambye bati wamugobye. Era namugobye akubulya ki ekyamugobeza era namugobye lwa nsonga nina ensonga zange ezagobeza muwala wuno ono gwolaba mutwe mukalu teyali ntudde na wano gwe yali tudde wano. Ensonga teyaziŋŋamba kati nsonga ki ezagobya muwala twaŋŋamba nsonga. Senga ebyaddala tugaanyi tuli bantu bakulu. Naye ate bino nno byogera kuba wano tewali mbeera ya covid eno ndi Nabbanja tatuwadde ssente kiki? Tebiri ku bya Nabbanja oba muwala wafaanana Nabbanja tibiri ku bya Nabbanja. Baba byogereko tubitegereko nakubuuziza n'oŋŋamba ebyo mbiveeko. Kyo kigenda kunswazaamu naye era nino kyogera. Nsonga wano tewali mwana muto. Kuba senga waliwo omwana omuto. Muwala namubuulira muwala wange kati nange ensonga ezo zoogere ne bakye saatuukiriza naye nga binansuubira nabituukiriza. Nnyabo sooka ontunuulire. Ndowooza omulaba mugamba ntunuuliraako teka mutwe nnyabo ntunuulira. Yeye ensonga esooka ya muwala we. Kuwolereza ne tonyega. Nga naawe kennyini w'oli azze okumuwolereza ku mputwa yo yennyini kwatadde n'obukalu. Muwala we yakala n'awola. Simanyi oba yakulira mwamukulizaawo yakulira mu ddungu. Okukala sikutegedde. Okukala kutya nti ayomba nnyo. Muwala wonna bukalu singa. Wamma baba ekyo ali mutuufu tosobola kigumira. Ye gwe naawe ayogera olina muwala wonna bukalu nze nkubuulira senga. Nga namubuulira okusenya enku nemubuulira okugenda emugga buli kintu nakimubuulira kiki. Nva ne kukya nabukalu. Muwala wo aba yeebasa ayiwa endusu. Muwala wange nakubuulirira. Ayiwa amalusu buli lunaku mba nina okwoza amasuuka ate nnyabo tayagala kwoza. Buli lunaku mba nze alina okwoza amasuuka oyo golaba ayiwa endusu mugana agamwa. Muwala wange answazizza nnyo kwali kimu nakimubuulirira buli kimu nakimubuulira nga nze sengaabwe nze ndi namazzi ate ndikawoomera. Senga naawe kennyini engeri gy'omuwolerezaamu mwajja waneeno ng'ombulidde nga muwala wo waagirira naawe era kiraka kyekimu naawe oyiwa. Ono namubuulirira gwe kyoba omanya.
kati oba mubulya tebamulya ku kyakuyiwa tuve ne ku byokuyiwa endusu muwala we yasobola oleka nnika nga zigegedde nazireka mu kisenga okumala ebbanga nesinga gwoba musajja kyasobola ogumiikiriza eri ebbanga ngoli muzibu nnyo munimba baba we mutyo we mukola byonna senga nabikola naye olaba senga maka nkubuulire mwesasuza omusajja eyo omulaba senga yogera byokakasa senga omusajja wange yebakakalamba taliyo yadde tali bwaba agezezako okutambula wano nawali ngagwa oyo mba mwawe oyo naye kati nze oba osuubira kola kisenga wabalange webanga nange nzenze senga alina ebisambi binene ndobira basenga senga olaba ebisambi binene akuma wano senga oba nkugamba y'omuntu asobola okujja n'akoma wano eno n'agamba bannange nkooye nnyo kati oba okooye nnyo ng'ova kukola ki leka ate kusala lusango naawe bubireka kusala musango bubiri senga kyonna kyewangamba kyonna nakikola nsiko ki wagenda mu kibira obadde otambula olugendo olusobola okutambula ng'otambulira ddala byonna yandibadde abiraba atambula okuvaabanga ategene naati ng'agwa ku ttaka wabanga yeggwe senga mulamu wabanga yeggwe ono mwanyina manyi mulamu wabanga yeggwe senga nza akubulya kale nange mumpe amudde enjugire mulamu kankubuuze mamandugwa nga oyina bbaawo ng'oyina bbaawo bbaawo najja bulungi nnyo omwaniriza bulungi nnyo omaze omumwaniriza ogenda okulaba nga yebaka bwebasise ng'omulamu obeera gwokola ki kati nange kambuuze omubuuziza mulamu nzadde amazaalidde abaana abo basatu nga muganda mwe mugumiikiriza naye ate ku nsonga eyo ate nasalawo ngomize nga nasobola omugumiikiriza senga wamma kambuuze senga nze alina ensonga gye yaŋŋamba nti wafunayo omulenzi omulala ebweru kyekyakunobya okutambula ogende okole ki omusange naye ate yali mutuufu omusajja gwolukitanotuka naye muguli kutera gyakola nange nembanze senga kankubuulire muwala nyabo nedda senga kankubuulire nekambabuulire senga muwala wawunye enkwawa osobola otya okwebaka n'omuntu mbuliri nga naawe olabika owunye anti kati ava kunaaba senga muwala wawunye enkwawa kati osobola otya okuva Masaka tutambuza na bigeremo manya nti munaabidde wali kugera ddiini senga ebyo byonna byekwaso bya musajja naye ng'ensonga ekulu eriwo nze mwesasuza lwa nsonga ate ngene na butengene nyaati naye ate nange newembanziramu nkimukola ndowooza olabye senga newembanze ate olwankibuuza ne mulamu yennyini kimulemye okwanduka ati nze ba oyagala nkola enti naye wama mwanyinaze kankubulira bino ebintu kati bali batandise kwesalira musango kuba ne senga tasobola kudda ku saidi yange nyabo ekisooka onoomuwala awunya amatu awunye enkwawa siyinza beera kati jjukira omuntu omunene ekigodo kidda ku ngulu toyinza kuwunya nkwawa temuyinza kutuwunyirira mazima era mba nina okugoba nze muwala wange namutendeka okunaaba obulungi okukyalira ensiko n'okugenda ewa namazzi kati totwanze nze gaale senga we gaale buli kimu nze otegedde bapita gaale senga ngumiikiriza era mpuliriza ebigambo byonna byoyogedde kati byonna senga obadde omulesa akola atya sigale wafumbe mu maka tagenda sigala wano ogenda kuddayo naye sisobola kuligenda senga waliwo n'ekintu ekirala tamalako mbadde nerabizze senga mulamu wange mulamu ekimulemye okugenda mu bufumbo obubwe ono mwanyinaza badde ayogera mpola mula yogera ate yogera bitono nze fumba kwatagane n'omwami wange
tulabe kiki kyasobola omukya egwani ng'otandise vuma mwannyina ate nga naye nyitomalako nenyo omusajja tamalako nkuyambala buyambi okuza mulaba noma tomalako byambulidde byonna senga kankubulira ensonga yange esembayo senga byonna naali bigumiikiriza muwala we kituufu kale oba wamusomeza amalako biki muwala gwayina ebitulika bina